Utunzikide sabiti eno ng'emboozi ekyali ku mimwa gy'abantu ddala na Kampala z'ebbaluwa ezigambibwa okubanga ziwandiikibwa omukwanaganya ow'enteekateeka y'Operation Wefecration Jeno Salimusaleh. Kati bali ne batandika okusakira ne bakola kino ne bakola kiri boogera bino boogera biri. Ebbaluwa zino kigambibwa nti Jeno Salimusaleh azaakaatiriza nga bw'abadde amaze ebbanga ng'alinako enkolagana wakati we n'omuloodi wa Kampala Salim Erias Lukwago. Weyatandika ng'agamba alemeseza bino be bakozesa obubi obuyinza kyayita misuse of power era akimanyi bulungi yetajja kufuka amirira abantu abo President Museveni ne Jeno Salimusaleh. Baluwa zino kyeyoleserwa nga bwe wabaddewo enkolagana ddala mu byobufuzi wakati w'ababiri bano. Embeera eyo kwe kumugamba nkujjeko obuyambi bwange andi bwabadde kirya political support. Fenna tumanyi nti bwe kiba ekigambo kye bayita political support kibamu ebigambo nga bisatu. Osobola okumpa ssente ezinyambukula ebyobufuzi bwange ate ebyobufuzi byonna tumanyi campaign. Ani atamumanya nti omusajja baamufulumya City Hall n'abeera awo nga road mayor wa kukubo n'afugira wuwe waka Lubaga guluzani yali emabega woku okulaba nti embeera ekkakkana. Minisita omubeezi owa Kampala Kyofatogabye Kabuye agamba nti bino byonna abadde alinako kyabimanyiko. Kati namuwanikana nga munnange ebigambo bino by'oyogedde si birungi naye kyandibadde ky'amagezi buti okolebwa oti ne bw'oti. One, nange obuwagizi bwange mbadde nkulinako kambu kujjeko mu bumpi ngainga mulaga nti tosiima. Kabuye na bwekityo naye ayongera okukkaatiriza ku bimu ku biri mu bbaluwa eno nga bw'ayagala omuloodi wa Kampala Salim Erias Lukwago yetondere gw'ayise mukama we. Ebimu ebimutawaanya bbaluwa eyo ate teyaligenze empola kubanga akimanyi paka Nairobi obuyambi buva wali. Bwe yabadde ayogerako ne bannamawulire mu sabbiiti eno omuloodi wa Kampala Salim Erias Lukwago teyalumye mu bigambo bye. Oyo ogundi ne kamunye oyo nagisonyiwa busonyi. Kamunye yandebula nti yambama mbabazi yampa milioni bisatu. Mu 2016 amama mbabazi awadde Lukwago milioni bisatu ave ku besije. Bannange Lukwago musajja munafu avudde ne ku besije. Lukwago yagasseeko n'okutegeeza nga bw'agenda okuwala awali olupapula lw'amawulire olwa gavumenti olwa New Vision okulukuba mu mbuga z'amateeka olw'okumuwandiikako y'ebyayise ebikikinike. Mwandebula luli ne munjogerako ebijweteke ku byalufula ne munjogerako ebijweteke ku ki ne mbawabira emisango esatu. Buuza munno guwaddira mu bigere ka Bushenga yansasula miliyoni 8 buli kesi ze miliyoni 10 mwago mwabiri ekituufu zankolera era akasente ako kampomera nakano mukategeke nabatutte dda mu kkooti. Tusobola kuŋŋamba nti otutte olupapula lw'amawulire okuwandiika ebbaluwa oluleese ebbaluwa y'oli n'otatwala munnanyini kuwandiika bbaluwa mu kkooti kati ekikulaga wakitatwala Jeno Salimusaleh mu kkooti. Mu bimu ku Lukwago bye yabadde yeemulugunyako z'ensimbi ezisookiridde gavumenti ng'eyita mu kitongole kya KCCA zeeteekateeka okugulamu ettaka wesuubira okukuŋŋaanyiza abatembeeyi mu kibuga. Ni toto eka ziri 10 bwe miliyoni dola 10 bwe buwumbi 308 ne weebuuza ttaka lya wansawo waliyo golodi yalabyeko KCCA yasasuddeko muwonge obuwumbi obwo bwayogera. Zero Batunyangu, uwanu Mkampala.